Yes, mbaliriza kade kana mwasibye mutya muri mutya ngenda kupasa bambu subscribe inga te munyigene kale bagita Fahadi TV yujimba muri mudika bali kata ne mugwange ya Saudi Arabia ne mbeba zane bagama nti muri bamanyi nyo kubanga mu gifollowinga ensonga za Pastor Alozi asibujingo ezo kuba nti ndiga ya fira ku kyachi te binaba kubanga bikomekerezebwa a police munangire mu kubanga enunyiza ku nsonga ezo nti kate jukira Pastor Alozi asibujingo yavaye na saba police ndengedo kubanga ayongera manyi mukononyeza kwa abali bakoze ki abali bamulumbi mu mwezi guno ogwa mu mwaka guno ogwa 2024 mu January ngatandi ko bazalina kuza mwezi meka 2 abali bagalo kubanga bamumiza omusu bano bava ano yavanga saba police nti ekole ki nti yongera manyi mukononyeza abali bagalo kubanga bamulumba era ganti a police tena kubanga ebafuna jukira mwami rusoke yavuti na ayogera ku nsonga zino nga gamanti bakyano ngiriza bani abali batumbye Pastor Alozi asibujingo nokakana nga bakoze ki abase bodyguard we bakakana bakoze ki bakakana abase bodyguard we a police ekyano niza wabula ateka kati saa na tebiriwo ebyo muntu oyo eyakula ki eyafira ku kyaki ya Pastor Alozi asibujingo aba family yo mukyalo tebana bakubanga bakakana olwo omuntu waabwe okubanga yafiira ku kyaki we Pastor Bujingo n'atafaayo era munaye poliisi abantu bano bandigiwaliza okubanga ekola ki eyita Pastor Bujingo ku poliisi n'okuta niwookumunoonyereza kati nibayimirizaamu n'omusango guli ogwabo baali bakoze ki abaali bamulumbye ne batala bodyguard we poliisi yandikakakananga kwegamba ng'eyimirizaamu okunoonyereza abatemu abaali bagala okubanga kola ki abaali bagala okubanga batta Pastor Bujingo okakana nga base bodyguard we poliisi eyinza obiyimirizaamu neekola ki netandika nte kulwa ki kunoonyereza ku Pastor Bujingo yes poliisi yanikakananga ebiyimirizaamuko mwami Lusake yavayo n'agamba nti bakola ki nti bakizuula ng'emmundu gye bakozesa emmundu gye bakwegamba gye bakozesa okukuba isimu lakisesi gye bakozesa okuba nga balumbye Pastor Alozi asibujingo kibategeeza omuntu eyali amulumbye okumutta yeyatane isimu lakisesi naye ate poliisi yandikakana nga atetandise okuba ng'enoonyiza ku Pastor Alozi asibujingo ku nsonga z'omukyalo oyo eyakoze eki munnange eyafiira ku kyaki ye poliisi Pastor Bujingo ayinza kukana nga akoze eki ng'atwaliddwa mu custody nga kye bakoze alien skin oluvannyuma lw'okulumba basawo ensamba ne babakuba bubi nnyo ne Pastor Bujingo temwewunyanga naye akwatiddwa ng'ali mu custody ya poliisi kubanga esaza no poliisi labika nga yakoze eki egenda kugamba eyagala okubanga eyimiriza mu nsonga z'okunoonyeza abaali baagala okwama kubanga bakola ki bamutta abafamiry bamukyala tebana bakubanga bazikiza famili yendiga yafira ku kyaki ya Bujingo wali kukananira nti tebanaba kubanga bapo wajukira abantu bali bagana ne kyaki egalwe ne kikyaganye bantu bavudde nga basaba poliisi nti oboli awo egirenge ekutte Pastor Bujingo muteke mu custody yaabwe nga ali mikono gyabwe ng'okunoonyeza okugenda maaso balabe obuzibwava ku ki kubanga tebalaba nti Pastor Bujingo ayaga tafaayo wati yafaayo kale kola ki kufa kwa muntu waibekengera tulinze tulabe poliisi egenda kukikwasaganya etya ku nsonga zino naye ng'abantu baagala kukola ki baagala ate nga munnange Pastor Bujingo akwatibwe aba famire y'omukyala eyakola ki eyafiira ku kyaki ya mukulu Alozi asibujingo bagita Fahadi TV gimusubscribe nga ate munyigene kale mwongere okubanga mukyekumirako likinga commentinga subscribinga nyiga kale mubeye bulungi Fahadi TV uji mweraba mbagala nnyo.